olunako lwalero koti etawuluze misango gyokulonda kutuyita masiko omulamuzi Vincent Okwange ewadde ensalayo ku misango gyokulonda eyali omubaka wa Kyaddondo North Rubat Ssebunya Kasirige owabiri yawangula okulonda okuwedde okwomubaka owa National Municipality Huntington Wakayima Musoke Ssebunya wa NLM owabiri akakiiko k'ebyokulonda ne Wakayima eyita mu kulonda okwa 2016 awatali mulonze mu kitundu gye baamulondera saako n'obutaba na biwandiiko ebimusobozesa okwesimbu ku bwakapalamenti yawabira n'akakiiko k'ebyokulonda okwekuba ne Wakayima okumulayisa n'okumulangirira mu bukyamu oluvannyuma lw'ebimufiyo gyali mu kulonda omulamuzi akkiriziganyiza n'ekyamanya kubanga kyukakyuka era nga kyandiba ng'asiga muntu omu newankubadde nga ku biwandiiko by'obuyigiriza abaludde lwa Ssebunya lwalemererwa okulaga ng'ebiwandiiko bino bwe biri eby'omuntu omulala ayitibwa Wakayima Nsereko Musoke bw'atuuse ku nsonga y'obutaba mulonzi mu kitundu kya Nansana West B2 Zone omulamuzi ategeezezza nga bwe kiri ekituufu kubanga olukalala lw'ebyokulonda amannya ga Wakayima Musoke Nsereko bwe gataliimu ng'agalimu nga Huntington Musoke Nsereko ate ekyakakiiko ebyokulonda okulemererwa okuteeka okulonda okw'obwesimbu omulamuzi ategeezezza nga bwe kiri ekituufu kubanga ebifo ebimu 24 byasazibwamu mu bukyamu atali nsonga erambikiddwa akulira ebyokulonda ewa Kiso Hajjat Ssaalabukirwa omulamuzi era ategeezezza ng'omukulu w'essomero eryanamagabi ss bw'alaga ng'ebiwandiiko bya Wakayima bwe byabula newankubadde yaliko omuyizi mu ssomero lino mu 97 wabula ate oluvannyuma n'alamika nga bwe yabiraba era n'ateekako n'obubonero bwe yafuna nga kino kyandibadde kikolebwa akakiiko ak'ebyenjigiriza bakira omulamuzi asoma bino byonna ng'asuse mu ntebe mwabadde atudde enfunda eziwera omulamuzi wano wasinzidde okulangira Robert Kasule Ssebunya bwali omubaka omulondo era n'asiza mu mubaka Wakayima yalayizibwa bina abawagizi ba Wakayima tebabikiriza era abo ne batandika okukaba n'okuyiba nga bagamba nti omulamuzi yakoze kikyamu bwe batabala budde omubaka Kasule obutasembera gye bali bakire n'ogenda mu maaso nga abasirikale bali bulindaala era nga n'obukumi bubadde bw'amaanyi omubaka Wakayima agambye nti simumativu n'ebyomulamuzi n'ategeeza nga bwagenda okujulira ndi musanyufu nti abantu abaffe kyonna ekisoboka bazze mu bungi okukakasa nti ddala ddala twawangula akalulu era bagamba yenze emyaka egyo gyonna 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 nze Wakayima Musoke Nsereko Huntington okuva mu bazadde bange kinneewuunyisa bwe bakooti bwesazeewo avuganya mu kifo ekyo nga teri wa amaanyi andiko naye electrocommission of vision n'akwatagana n'oyo bayita Wakayima nebapakira obululu ebwe ebeeriddwa nga ne minisita omubeezi w'ensonga z'ebunyolo Anne Kizza afumuddwa mu palamenti olw'okugulira abalonzi ng'ono bamulumiza okuzimba nayikondo mu biseera eby'okulonda kati omuwendo gw'abaka abakafuumulwayo gweze 17.